has allocated 13.9 billion. Nga bannayuganda balindidde okusoma kw'embalirira y'eggwanga ey'omwaka 2024-2025 ku lwokutaano lwa wiiki eno nga 13 abakugu mu byenfuna baliko okulambika kwe bakoze ku ngabanya eyakoleddwa ku bintu eby'enjawulo. Embalirira ya utabalika 72 yayisiddwa ababaka ba Paalamenti gye buvuddeko era abakugu mu by'embalirira tebamatidde na ngabanya ku bintu eby'enkizo. Tweyongerayo okukola obulungi nga tebitusanyusa. Kwe gamba mwawulireko bulungi nti waliwo ensimbi gavumenti zeyataddeko zigenda mu industrial parks, parish development yaffe kyagenda mu maaso, abavubuka babataddeko obuwumbi 8.7. Ku nsimbi ezigenda okwewolebwa, Jenny Nalunga nga mukugu mu by'embalirira asabye gavumenti ensimbi zino zitekebwe mu bintu ebireeta amagoba. Bwe tuba nga tuli mu katunga kano, tulina okutuula nga bannayuganda twebuuze ddala awantu wano we tuteeka obusente bwaffe buno bwe twewoze, tusobola okuggyayo ku ssente ne tuba ng'ebyenfuna bitambula, ab'obulimi baba agi ab'obulimi nti nammwe muli basanyufu. Agnes Kirabo mukugu mu nsonga z'emmere n'ebyobulamu agamba nti gavumenti etunule nnyo mu butale bw'ebirimibwa. Tulowooza nti okuteeka ensimbi mu butale n'okuteeka ensimbi mu kitongole kya gavumenti eky'omutindo kiyambako nnyo bannayuganda, kubanga ekizibu ekiriwo nti bannayuganda olwaleero twogera abasobodde okulya emmere ate tebalya mmere, balya butwa. Ani ayinza okubalokola ekyo? Asobola okubalokola ekyo ky'ekitongole eky'omutindo n'abalimisa. Abakugu mu by'ensoma n'ebyobulamu bagamba ensimbi eziteereddwamu zaabuzeemu. Ebintu by'owandigambye nti ebisooka okukosebwa, byesooka okutunuulira, biba byanjigiriza, biba bya bulamu, biba bya mbeera y'obuntu. Kijja kuba kibeera kizibu nnyo gavumenti oganti ekwate ku ssente za defense, eza security, eza state house, office of the president. Bye banyigiriza byebyo bikwata ku bantu nti njigiriza bya bulamu. Kati ne tuba n'obuzibu era bw'otunuulira bajeti eno nga bw'eri, kiba kigenda gamba nti olw'okuba gavumenti etadde mu byanjigiriza ssente, ebeeresewo mu watwa mungi, abantu baba bagenda kubonaabona nnyo okusasula fiizi zigenda kweyongera, abaana bave mu masomero, abaana bagenda okulima ebikajjo ng'abaana abato kuba bazadde baabwe tebasobola kusasula fiizi. Tetwongezza ssente zigenda mu basawo abajjanjaba ku buli levu, oba eno waggulu ku national oba eri wansi ku district. Naye nga tukimanyi bulungi nti abasawo abali mu kujjanjaba abantu batono, ate bagamba nti emirimu gibayitiriddeko. Kati bwe tuleka nga tetwongeza ssente za mu basawo, kitegeeza amalwaliro tegagenda kwongera kukola ki? Kuyingiza basawo bapya. Byawandulu Bone, Salt TV, Omunyo.